COVID ya kumuino kubanga mwina mukalabye by now kubanga kasaturating zenyo ku social media ngakatulaga Omutembeyi KCCA gwe yabadde wambide ebintu bye omusajja oluvannyuma lw'okuwamba ebintu bye kyakoze yagenze wansi w'emmotoka ng'emmotoka wegezaako okusimbula emulinnya bulinnya KCCA nga bagezezaako kumusikayo nga balemeddwa ng'ate balaba bwe bagezaako ne basimbula emmotoka bajja mulinnya bamutirewo bamaze ne bakkiriza ebintu bye ne babijja ku mmotoka era that's how engeri omusajja oyo gye yavuddeyo naye babadde bamanyi nti bagenda kumulimba bulimbi ebintu bye bwe bamala obiteeka wansi aveeyo bamukwate naye nga olaba mu kavidiyo ako ebintu olwamaze okubijjayo nga olaba crowd nti abantu babadde bangi ebintu bye ne babimutwalira omusajja naye we yavuddeyo wansi nga KCCA egezaako kumukwata abantu ne balemesa okumukwata naye omulamwa ogwa odieno tunula engeri gye yarisikinze obulamu bwe nga talowoozezzaamu wadde omuntu yenna agenda okutuuka ku mbeera eyo okurisikinga obulamu bwe kitegeeza nti ebintu ebyo oba byabadde ayina nga tayinaayo hope ndala yonna kubojja n'okwesanga nga bambi n'obuntu bwe yabadde atunda nga capital naye yeewola mwewole kati nga bwebabutwalira tayina kintu kyonna kyakola ki kyasigazza tewali muntu yenna asobola kola risiki eyo nga ayina option ey'okubiri kubajjukira abasajja bano aba KCCA most of the time ebintu bye bawamba bikomaawo tebiddamu kulabikako kuba abasajja abagenda obbiclaiminga bagenda okgendayo nga sente zebaagala basasule nnyingi n'okusinga ebintu bye baba bakutte but he decided to risk his life to save all that he has. Echo chunzi winjo chogira. Ndi yari sinzobulamu we kubange bintu byokka byabadaina musajja watu. Different arguments ku social media zibadde nyingi nyo nga buli omu ayogera kiri buli omu ayogera kino. Nze video eyo nasose kujira ku page ya kakensa ku Facebook. Era nda nagenze ogezaako nensoma comments abantu bibadde bawandika naye ng'olaba abantu embeera mbi nga mulimu abasekeredde omusajja oyo nga mulimu abagambye nti it's a stupid decision naye nga abalaba gamba nti bw'obanga oli kaguwa nga that's all you have sometimes you have to risk it era ng'omusajja kye yakoze yagambye oba nfanfe naye n'ekintu ekyo kiraga ki first of all KCCA yatidde omusajja oyo ne wabanga yabadde tagenze wansi wa mmotoka wekyabadde kituuse KCCA yabadde maze okutya lwaki abantu babadde bamaze okukungaana nga ne babaina emmundu mubiri satu tebasobola kulwanyisa crowd kati ekyabakozesezza decision yeyamangu nti bajje ebintu by'omusajja ku motoka era bamuleke kuba babadde bamaze okulaba nga abantu bakunganye nga basobola n'okutwala ebintu ebirala byonna byebabadde bakutedda ne motoka nabo kennyini okubakuba kyovula abaakoze decision eyo kino kiragawa hunger poverty cold nights diseases and injustices people are experiencing are making them fearless and the fearlessness is growing that's one of the comment jenasomi uli yagambye the fearlessness is growing and UPDF soldiers will wander Charlie King ye yagambye nti that's a very clear sign that Ugandans are fed up of this Volongotto fake dictator Museveni's NRM government they are very much willing to even die just to get justice you now wait 2021 people power our power yes we can eradicate this dangerous cancer niyo tunulire mbere eno ngebintu ebimu ebisinga okuwa KCCA obuzibu nganze eno ndowoza yange ebintu ebimu ebisinga okuwa KCCA obuzibu mu Uganda kyonna kiva ku poor planning jetu follow inze for so many years Uganda nsi nene nnyo naye lwaki fenna twekunganyiza mu Kampala buli muntu ayagala genda mu Kampala buli omu akunganira mu Kampala kyonna kijja lwa poor planning eya government yaffe yagaana okudevelopinga ebitundu ebirala districts nyingi mu Uganda nothing is happening there etaka denezibu nothing is happening there wogenda mu nsi ezaakulaakulana ojja kwesanga nti ministry of education eina abakozi bagitwala ne bagiteeka ngenda kuwa example nga mu district nti bajja kudira ministry nge ya education bagitwale bagiteeke Masaka oyagala ku accessinga ministry ya education oyina okulinnya motoka n'ogende Masaka kitegeeza abantu abakolera ministry eya education bonna balina kubeera Masaka already Masaka oba ogitadde mu development n'ogamba nti health ministry ngitadde Kamuli ekozesa abakozi ntoko aba abakozi kwagala butayagala amayumba balina gazimba Kamuli ba investor bagenda gende Kamuli ba investing bazimbe amayumba bazimbe za apartments ezo zemula aba bazimbe amasomero kubanga abaana b'abantu abakolera ekitongole ekyo bagenda kuba babeera Kamuli ebitongole bingi nnyo ebya gavumenti
sisobola kubimenya kubimalayo naye buli kitongole buli kibuga mu Uganda ne kiberanga kifuna enkula akulana mu kitundu kyonna kyemba mufudde capital ne muteeka mbutechis branches nenge ebintu ebyetaagisa oluwa abayagala okubaako kya accessinga aina okulinnya emmotoka buli kibuga oba buli kitundu mu Uganda kijja kufunako ku nkula akulana era kijja kufunako ku bantu abali elite togenda okubeera mu bitundu ebyo naye tunuulira Uganda particularly Kampala buli ministry elimu Kampala buli ministry elimu Kampala. That's one of the reasons why Kampala is overcrowded. That is the reason why mu Kampala mu Uganda business abantu balowooza nti business ziri mu Kampala mwokka. That's why mu Kampala osanga ebizimbe buli omuja ayagala azimba kedi buli omuja ayagala azimbe ekintu kyonna ekiri development lwaki abantu bonna bali mu Kampala poor planning strategies. Njagala otambuleko abanayuganda abasinga ensi gye musinze okugenda mu yensinga Dubai yensinga UAE tunulira UAE ministry education yeri eno eriendala eri ministry eriendala eri atenge ensi zaabwe entono munse zaakulaakulana bwe batu bwe bakola ebintu byabwe neso sikudira buli ministry akatogo kunana okateeka mu Kampala nga abakozi ba government bonna bayina kubeera mu Kampala abasinga. What do you expect bye bino byosuubira kubanga abantu tubawadde opportunity kudifolpinga nga basigala mu bitundu mwe bazaalibwa nga basigala mu byalo gye bava eyo strategy teriiwo. The only strategy government yeruzaako mu Uganda okudevelopinga ebintu ebirala kuba advising kulima. This is not how it's done. Wewe unyizana abakulembeze baffe ba MP bani kwati ugena ni webuzo ojja kwesanga MP nga abeera Kamuli MP abeera Bugiri naye nga talinayo nyumba nga afunye sente akoze diru naye nyumba z'abapangisa zizimba mu Kampala. Development businesses zonna mu kifo ky'okuzizzaayo wajava abantu abamulondo bakulaakulanya ayina bo talina kyabayamba naye business ze azimu mu Kampala. Mutunulirwa minister mutunulire ba MP abo abasinga businesses zaabwe ziri mu Kampala mu byalo abaabalondo bakulaakulanya tebaagala kumanya eyo yonna system enfu abasajja gye baasanga awo nabo gye baasigalako. Tosobola kukola change nga tokyusizza system yonna. Enkya Robert Kyagulanyi n'afuuka president n'asigala nga following a system ya Museveni. Trust me, myaka ebiri myaka esatu naye tuba tumwetamiddwa. Tosobola kusanga system nfu nawe n'ogifollowinga, which is what these people did. Omuntu yekka ayali ayina idea eyokudevelopinga different cities mu Uganda yali Idi Amin, omusajja ataasoma gwe bavuma ataasoma yaina idea nga yali tayagala development yonna ebeere concentrated mu Kampala mwokka naye gwe bavuma oyo ataasoma. Bino ebizibu byonna kana akatogo konna ke tulaba kuba kakati different arguments abalaba jagamba muwolereza bye mutamanyi abatembeeyi bayonoona ekibuga bagubye ekibuga. Where can they go? Where will these people go? Baba go bakati. Chechiriwo baba go bakati. Campaign wezina atu kanga baba leka. Uganda bwetu webadde emyaka jonna. Baba go bakati. Baba liyamu obusente bwabwe. Naye mu kifo ky'okubeera consistent kuchichi bakola. Kali tuwagala batembeeyi mu kibuga. Tuwagala batembeeyi mu kibuga. Yes. Na ye. Temwagala batembeeyi mu kibuga. Abajja ne baba waye bili esatu. Bomu baleka ne bakola olunaku. Kati atebe muguba. Nga ateba la baba la kwe baliko street. Bomu agala bagendewa. Mubachunye kati mu 2019, 2020, ale 2021 mubakirize ataka lukamalo okugwa nga amazo okwetegeka ate mtani ko bagoba. There is no consistency lwa poor planning strategies zetuina nti everything is concentrated mu Kampala. Nga olaba gwali mu Kampala weyagala ogende wo dreaming ogende London ogende US for a better future for green pasture abantu abali mu kyalo ate bo baba dreaminga kujja mu Kampala. That is the biggest problem. Baba dreaminga kujja mu Kampala kubanga development yonna government yajitadde mu Kampala kati bejjusanga ati tebasobola tebakyasobola kukikyusa. This is why tuina Volongotto ono yenna gwe tulaba mu kibuga temera bila kufuna endagamuntu. Peace.